going to speak to the media without a headset. I'm so. No, you see this, eh? Mwana wangu kuva nyondo laba. I'm going to go to the hospital.
baby mama, baby mama. Ennyumba bwe zaamenyebwa waliwo olubaawo olwasigala lukutte ku kisenge. Kati olubaawo olwo waliwo abaana abaavudde ku mirirwano okujja okunoonya enku. Baabadde basika olubaawo olwo okubeeyambisa ng'enku. Ekisenge ekyali kyazimbibwa ku lukutte ne kimenyeka ekibadde mu ttaka. Abaana baagenze okulingiza nga waliyo keesi ez'abaana ze batwala ku ssomero. Keesi ezo banninze ne nkomawo nabadde siriiwo ngenze kusaba bannakomyewo abaana ne bambuulira nti tuzudde keesi mu ttaka. Keesi ezo nazitunuulidde nga baazipanga bulungi we zaabadde. Ne nkubira difensi ne mmutegeeza ne nkubira ne kiyamaani waffe. Kiyamaani yampisa okugenda mu maka ge. Bwe natuuse wa kiyamaani n'akubira diso. Diso yagiddewo sipiidi ne tusituka ne tujja mu kifo ewaabadde keesi ezo tabula we yali abeera. Ne baziraba nga we ziri ne bakubira poliisi. Poliisi yayimukiddewo n'ejja. Poliisi n'esikayo keesi ezo n'ezibikula nga weetuli nga mulimu obuwangwa bw'abantu abaafa. Kale twebaza poliisi wamu ne diso ne chairperson na bonna abaatuyambye okuyimukiramu okujja. Nakubonna babadde basamirira wano kubanga tabula newankubadde alina omusango poliisi kwemunoonyeza. Naye ate ebizuuliddwa wano tebiri ku ttabula yekka, biri nakubonna ababadde bakuŋŋaanira ku eno embuga. Era tugezaako okunoonya bifaananyi ne buvidiyo bujo bwe bakwatira wano abantu abo tubanoonye kubanga balina okubanga bamanyi ku bantu abattibwa ne babaziika muno. Balina okubanga bamanyi abantu bannanyini buwanga buno obw'abafu. Byonna ebigenze mu maaso balina okubanga babimanyi. So tugenda kusukka ku ky'okunoonya ttabula ate tunoonye na bano bulijjo abasamirira wano ababeerawo ababadde bajjawo bonna tugenda banoonya kubanga tutegedde nti wabaddewo abakwatakwata mu vidiyo nga bali wano abadde bajja. So tugenda noonya feesi ezo tuzinoonye individually bavunaanyizibwe butereevu ku buwangwa bw'abafu obubadde buli wano n'obulala bwe tutannazuula. Excavator erimu kujja wano era kye mmanyi nti mu ddakiika ntononye tugenda kwongera tusime era tumanye nti obuwangwa bw'abafu obulala bukyaliyo. Katungwa obuwanga buno obusangiddwa wano bwabadde buterekeddwa mu sanduuko ziri sanduuko nnya. Twabutute ku poliisi tukyabukumira ku poliisi nga batukyanoonyereza bwebwava. Babuzuddewo? Babusanze mu ssabo erya omwami Tabula Lujja mu kyalo kino kye njogeddeko waggulu. Yo sige jembe na kaseri. Soko. Kana magumba. Soko. Kambie hii. Kimi ama. Kana magumba. Kwa wanza yako. Twakoma okumulaba
oluvannyuma lw'omawulire okufuluma nti lw'omu akubiddwa amasasi lwe yakoma okulabibwako naye Lugya Tabula y'abadde omuntu nga olaba muntu mukakkamu nnyo era ng'olaba ng'omuntu akolaganika naye naye ate nga muzibu nnyo nnyo nnyini ddala tabadde mwangu kebajewo ebintu ebyo tugenda kuwulira emirembe tugenda kusigala nga tweyagala bane tuwonya omusajja oyo mutwalire ddala byonna byonna mubijjewo biggwewo ekyalo osanga kigenda kutereera naye tubadde tuli bubi nga tetumanyi nti tulina omutujju naye baneeyo mutuwonyezza tuwonye abadde ewumbeeka nga mulowooza muntu mulamu muntu era muntu mulungi nnyo ayogera nga ngamba mbeere nono ngaosobola omuwa muwalawo naye bannange mutwale yenayena yennawo nga omuyole mukoleki mutwale oba n'omuntu mutwala mutwale sigalamu yakutya kubanga tuteebereza nti noosanga naawo ewatannaba kusendwa yinza okuba ngaera nawo waliwo ebiriwo tubadde tusaba poliisi etuyambe ejje na bino byonna ebisendewo ebijjewo ekyalo kitereere tumanye nti bino babijjewo ekyalo tuli ku bunkenke ebbanga lyonna tusomesa abantu neighborhood watch muliraanwa waakola ki kubanga kati wano waliwo amayumba ageetoolodde gaagano wano abasajja bano bujjo baziika wano abantu obuwangwa bwabufutu busanze wano naye tebamanyi ffe twamaze obbizuula kitegeeza omuliraano gwabwe gubadde teguyamba byakwerinda bya kitundu obuvunaanyizibwa bw'abantu balina okugezaako okumanya neighbor akola ki asuza ki kati omusajja adde asamirira wano alina obuwangwa bw'abafu akuŋŋaanya wano abantu baneighbor tebabifaako kyetugamba abantu baffe muteeke eriisa ejjogi ku muliraanwawo kiki kyakola olweggulo bakuŋŋaana bayogera ki bakuwula security etandika naawe ebyokwerinda bitandika naawe so kyova olaba nga ffe twalowooza twetaaga okulekawo intelligensi yaffe ku ground neesigala paka eyazudde bino byonnabagituwa neefuna obuwanga 17 ng'ebusanze mu ssabo lya omwami gwe bayita Tabula Lugya omwami ono ye key suspect mu kuttibwa kwa omukulu w'ekika ky'endiga engineer Daniel Bosa omwami ono akyali akyekwese naye poliisi emunoonya bino bibaddewo mu Kabanga Village WDC Parish mu Mpigi Town Council investigations zikyagenda maaso nga bwe mulaba emabega awo tujja kuba nga tubabuulira kubawa ripooti esembayo nga tuba tumaliriza okunoonyereza Thank you.